Essula ya 28. Ekigambo kya Mukama ne kinjijjira nate nga kyogera nti, Omwana w'omuntu, gamba omulangira w'ettuulo nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, kubanga omutima gwo gugulumizibbwa n'oyogera nti, nze Katonda, ntudde ku ntebe ya Katonda wakati mu nnyanja, era naye oli muntu buntu so si Katonda, newaakubadde nga wasimba omutima gwo ng'omutima gwa Katonda. Laba, olina amagezi okusinga Danyeri, tewali kyama kye bayinza okukukweka. Weefunira obugagga olw'amagezi go n'okutegeera kwo, n'ofuna ezaabu ne ffeeza mu by'obugagga byo. Oyongedde obugagga bwo olw'amagezi go amangi n'olw'okusuubula kwo, n'omutima gwo gugulumizibwa olw'obugagga bwo. Mukama Katonda kyava ayogera bw'ati nti, kubanga osimbye omutima gwo ng'omutima gwa Katonda, laba, kyendiva nkuleetako bannaggwanga ab'entiisa ab'omu mawanga. Kale balisowola ebitala byabwe okulwanyisa obulungi obw'amagezi go, era balyonoona okumasamasa kwo. Balikussa mu bunnya, era olifa ng'abo bwe bafa abattirwa mu mutima gw'ennyanja. Olyeyongera nate okugambira mu maaso g'oyo akutta nti nze Katonda? Naye oli muntu buntu so si Katonda, mu mukono gw'oyo akufumita. Olifa ng'abo bwe bafa abatali bakomole n'omukono gwa bannaggwanga, kubanga nze nkyogedde, bw'ayogera Mukama Katonda. Era nate ekigambo kya Mukama ne kinjijjira nga kyogera nti, Omwana w'omuntu, tanula okukungubagira kabaka w'ettuulo, omugambe nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, ossa akabonero ku muwendo ng'ojjudde amagezi, ng'otuukiridde obulungi. Wali mu Adeni olusuku lwa Katonda, buli jjinja ery'omuwendo omungi lyabanga lyakukubikkako: sadiyo, topazi ne alimasi, berulo, sokamu ne yasepi, safiro, ejjinja erya nnawandagala, ne kabunkulo, ne zaabu. Emirimu egy'ebitaasa byo n'egy'enderezo gyali mu ggwe, gyategekebwa ku lunaku watonderwa. Wali kerubi eyafukibwako amafuta abikkako, era nze nakusimba n'okubeera n'obeera ku lusozi lwa Katonda olutukuvu. Watambula eruuyi n'eruuyi wakati mu mayinja ag'omuliro. Wali ng'otuukiridde mu makubo go okuva ku lunaku kwe watonderwa okutuusa obutali butuukirivu bwe bwalabika mu ggwe. Baakujjuza wakati ekyejo olw'olufulubo olw'okusuubula kwo, n'oyonoona. Kyenvudde nkusuula nga nkujja ku lusozi lwa Katonda, nga nkulanga obwonoonefu, era nkuzikirizza, ayi kerubi abikkako, okuva wakati mu mayinja ag'omuliro. Omutima gwo gwagulumizibwa olw'obulungi bwo, wakyamya amagezi go olw'okumasamasa kwo. Nkusudde wansi, nkutadde mu maaso ga bakabaka bakutunuulire. Wayonoona ebifo byo ebitukuvu olw'olufulubo olw'obutali butuukirivu bwo mu kusuubula kwo okutali kwa mazima. Kyenvudde nziya omuliro wakati mu ggwe, gukwokezza, era nkufudde evvu ku ttaka mu maaso gaabo bonna abakutunuulira. Abo bonna abakumanyi mu mawanga balikwewuunya. Ofuuse entiisa, so toobengawo nate ennaku zonna. Awo ekigambo kya Mukama ne kinjijjira nga kyogera nti, Omwana w'omuntu, simba amaaso go okwolekera Sidoni, kiragule. Oyogere nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, laba, nze ndi mulabe wo, ayi Sidoni, era ndigulumizibwa wakati mu ggwe. Kale balimanya nga nze Mukama bwe ndimala okutuukiriza mu kyo emisango n'entukuzibwa mu kyo. Kubanga ndiweereza mu kyo kawumpuli n'omusaayi mu nguudo zaakyo, n'abaliko ebiwundu baligwa wakati mu kyo, ekitala nga kikirumba enjuuyi zonna. Kale balimanya nga nze Mukama. Kale tewalibaawo nate omweramannyo ogufumita eri ennyumba ya Isirayiri, newaakubadde eriggwa erinakuwaza kw'abo bonna ababeetoolodde, abaabagiriranga ekyejo. Kale balimanya nga nze Mukama Katonda. Bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, bwe ndiba nga mmaze okukuŋŋaanya ennyumba ya Isirayiri okubaggya mu mawanga mwe baasaasaanyizibwa, n'entukuzibwa mu bo mu maaso g'amawanga, kale balituula mu nsi yaabwe gye nawa omuddu wange Yakobo, era balituula omwo mirembe. Weewaawo balizimba ennyumba ne basimba ensuku ez'emizabbibu, ne batuula mirembe nga tebaliiko kye batya, bwe ndiba nga mmaze okutuukiriza emisango kw'abo bonna abaabagirira ekyejo ababeetoolodde. Kale balimanya nga nze Mukama Katonda waabwe.